okuwuga kuno mu Uganda kukyali kupya nnyo naye Dolphins yemu ku clubs ezasooka okutendeka abaana naye nga tukkiriza nti no mu Dolphins no tugenda kutendeka abaana batuuke ku mutindo ogwa waggulu ennyo. Olwaleero tuli kye bayita trials mayimbe nativunula mu Uganda naye okwegezaamu okulaba nti tunasobola okutuuka omutindo ogwo ogwa trials tugendamu Kenya. Kwegamba abaana baffe twagala ne tubatwalako Kenya ne bawugako n'abawuzi abalala kubanga Kenya ate gwe omutindo gw'okuwuga guli waggulu nnyo okusingako ku Uganda.